atendezebwa agulumisibwe oyo kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo bogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira balamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne awabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu gguluka weeyongereyo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo nga sinaakutandika baluwa eno simanyi oba abamu ku bakatonda bannange musobodde okubeera nga mutuuka naye wembeera nga temunaakubeera nga mutuuka kubeera nga ebiwujjo bisatu byewujjira ku mutwe gwo ekinene ekya waggulu then ekyeriiso eryokusatu then ne ku nkoona ekimanyikiddwa nga ascension poto oba ekiwujjo ky'amakyusa so ekibeera nga kiri bwe kityo tugume era nga we mulina okumanya ti enkyukakyuka tebeera nnyangu kyekyo kye twajja okubeera nga tuyitamu so manyi embeera teri beera towulira bulungi kubanga kibeera kipya eri obulamu bwo nsaba oleme kirwanyisa leka kibeerewo era weeyongere okubeera nga okkiriza okweyubulako kubanga jjukira twasomako emabega nenkugamba nti w'obeera oyingira dimension eddako oyita ku nkoonayo weewali ekituli ekikuyingiza mu nsi eddako ensonga lwaki vampire eyagala kubeera ng'ekukubawo ttatu mu ngeri eyo ezibe ekituli ekyo oleme kubeera nga ova mu kibiina kimu okudda mu kibiina ekirala weewaawo ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe mu b'akakiiko akasengendeza obwa Ddungu ku mutendera ogw'omwenda egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe ab'akakiiko akasengendo ez'obwa Ddungu ku mutendera ogw'omwenda tube basanyufu nate okubeerako wamu nammwe abaagalwa tuli mu bbanga lye tulimu mu nda yaffe era nga tuwulira okweyongera kw'okkula buli kadde abaagalwa tusobola okuteeka essira ku kkula kwaffe oba kuzimba katana kw'ensi yaffe mu ngeri y'emu ne tuwuliriza n'okwammwe bakalimagezi bammwe abamanyikiddwa nga scientists bamanyi bulungi nti obutonzi bukula era nga buli kiseera bubeera buzimbagatana mu kikula kyabwo abaagalwa w'oba ng'oli mu nsi ey'omubiri oba ku mutendera ogw'omubiri osobola kino okikakasa nti kituufu era ne mu nsi ey'obuziba bw'omubiri gwo osobola okikakasa kino ky'ekintu ky'osobola okubeera ng'owuliriza era mu ngeri eno n'osobola okutegeera amazima go okuwuliriza okukulaako oba okuzimba katanaako mu nsi yo kwangu nnyo naye kyetaagisa okubeera nga owaayo ebirowoozo byo n'omuzinzi gwo it takes a little bit of focus era nga kyetaagisa emmeeme eyo okubeera ng'ereka buli kintu kyonna n'eteeka essira ku kyo mu ngeri eno entegeerayo yonna n'ogiteeka ku mutima gwo abaagalwa buli w'oyingira mu bbanga lyo ery'eddembe lye ery'omunda buli w'oyingira mu bbanga lyakwagala tosobola kwebeera naye kubeera nga owuliriza
okuzimbagatana kwo n'okkula kwo mu ndaayo n'ebyo byonna ebibeera bikwetoolodde mu kadde ako. Mu ngeri eyo ojja kwezuula nti oli munene okusinga ebirowoozo byo kye bikuwa. Ojja kuzuula nti oli munene nnyo okusinga ebizibu byo byonna ng'obikuŋŋaanyizza wamu. Ojja kwezuula nti oli bumu n'ensibuko y'obutonzi bwonna, era nga tewaliiwo kyetaagisa kubeera nga kikweraliikiriza omwagalwa. Buli w'onaakola exercise eno ng'oli bumu n'ensibuko y'obutonzi bwonna ku nnamuziga y'omutima gwo, osobola okwebuuza lwaki obeera tokikola buli lunaku. N'ekino kiri mu kisumuluzo kyo okubeera nga osalawo okubeera ng'okikola buli lunaku. Keeka akakunizo. That's the trick. Kakunizo kakwe gwe kennyini okweteekamu embala eno gwe kennyini ne weeyimusa. The trick of convincing yourself nti y'engeri enaakuyamba okubeera ng'okulamu, okubeera ng'olaba omuwendo ogukutuddemu ng'ekitonde, mu kifo ky'okubeera nga buli kiseera olaba kapositi ki akateereddwayo ku Twitter oba ku Facebook oba ku YouTube. Kyangu nnyo. Abagalwa, waliwo ebintu eby'omuwendo bingi nnyo ebisinga ebigenda mu maaso ku nsi, ebisinga amawulire gammwe agabalaga ebiki ebigenda mu maaso mu nsi ez'enjawulo. Exercise zino zigenda kubeera nga zikuyamba oba zibeera zikuyamba okusobola okubeera ng'owanirira kiki ky'oli ng'ekitangaala, era n'osobola okubeera nga wejjamu ebyo byonna ebibeera bikukwatidde mu nsi eya wansi, ebyo byonna ebikuteekako ekkomo n'ebikulobera okubeera nga ofuuka ekitonde ekyo ky'oli, okubeera nga ofuuka ekitonde ekituukiridde. Abagalwa, eyo exercise ey'omutima mugikozese. Waliwo ne exercise endala ennungi nazo, katugambe exercise ez'okulya ebibala. Nakyo kirungi eri ggwe, nga newankubadde okimanyi nti okulya ebibala kirungi, naye buli kiseera beera nga wejjukiza obeere ng'okikola kubanga kyangu. Ebibala nabyo birungi nnyo abaagalwa, naddala mu kadde kano. Exercise endala gy'olina okubeera ng'okola kwe kubeera nga owuliriza empuliraayo ey'okkula n'ey'obumu ne maama nattimba n'obutonzi bwonna oba n'obutonzi. Osobola okufunayo akadde n'otunuulira emmunyeenye mu bbanga ekiro oba emisana, nakyo kibeera kikuyamba. Osobola okunaabako katugambe extra longer shower oba ng'onaaba n'otwala obudde bungi mu kinaabiro, nga olaba onaaba okusinga w'onaaba omubiri gwo. Kino gwe mu birowoozo obeera ng'alaba anaaba emibiri gyo 7 gy'olina oba 12 kwabo abajja activating nze, era n'olaba nga onaaba ensi yo yonna, si ye yokka gy'olabako.
osobola okubeera nga oyongera okubeera nga oyogera ebigambo ebyo ebisika amaanyi go, ebigambo ebituddemu okwagala, nga ndi kwagala, ndi bulamu, ndi mazima, ndi bwenkanya, ndi kkubo, ndi mugagga, ndi muyiika, ne weetekako ebigambo ebyo ebikuzimba era ebiyita amayengo agakuzimba ng'omutonzi. Osobola okuwuliriza music akuyamba okubeera nga akuyimusanga gwe. Osobola okufuna obudde n'ebisolo oba ebiseera ebimu n'olowooza ku mwagalwa wo. Osobola okulaba engeri omusana oba enjuba weegolooba, olw'eggulo ne weebeera evaayo ku makya. Naye practice esobola okuyamba nnyo nnyini ddala okubeera nga osemberera omulongo wo n'ensibuko y'obutonzi. Bintu bingi nnyo by'osobola okubeera nga okola gwe nga ggwe n'otandika okubeera nga weezuula. Ye tuyogera ku kwezuula nti oli kitonde ekikuula buli kiseera, ekitonde ekitudde mu kwagala, ekitonde eky'ekitangaala, ekiri ku Sengendo nattimba akadde kano okusobola okubeera nga kizuula amazima gaakyo. Era kisobole okubeera nga kitambulira mu mazima ago n'okubeera mu bulamu bwakyo nga kitambulira mu mazima gaakyo gaddala. Abagalwa, kino kisukka kubo kw'emitendera egyo gye mumanyi nga abayivu ennyo, ebyo bye babatega. Muyina okwezuula kiki kye muli, era musobole okubeera nga muyibeera n'okuyaayaana okukiwulira munda mu mmwe. Buli kiseera wejjukize osobole okubeera nga okola exercise ezo, era obeere ng'owulira ng'oli kumpi n'obutonzi oba n'omulongo, oli kumpi n'obutonzi bwo n'ensibuko y'obutonzi bwonna. You will feel closer to yourself, closer to your higher selves, and closer to the source. Tusigadde nga ife ab'akakiiko aka Sengendo eza bwa Ddungu ku mutendera ogw'omwenda tuli basanyufu nate okwogerako wamu naawe mu kaseera kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.